ennimi zoyogera okubeera family. Kubanga olina okwagala okola bulungi ate ogumiikiriza. Katuga ku kino kyokka kino. N'oyogera ennimi z'abamalayika n'ez'abantu nga nakkululi kulikokonalizinga naye nga tolina ki oba otawalira bwereere. Ii musumba nga nze gw'olaba nze mukwogera ennimi n'emizimu gindaba ne gidduka. Thank you very much. Kama kwenye omukisa. Bwenjogera ennimi abalwadde bawona mukama akwere nnyo omukisa. Naye okubanga gwona musumba gyalusi yakola ekinamukyawa kale kikiŋŋaanye okuyingira mu ggulu nnyo. Nnyo. So nga toyenze, tobbye, tolimbye, tolyazaamanyiza Katonda. Naye ogaanyi okwagala kubanga Katonda waffe kwagala. Eggulu oyinza okwogerako eryogere. Kubanga Bayibuli ngambye nti oba ofuulinga ekikomo n'ekitaasa ekisaala obusaazi kitakola makulu. You are useless. Mukama yebaza. Simanyi oba wali okirowoozezaako okulanga okoze bulungi, otambudde bulungi, weeyisizza bulungi, oweereza Katonda naye nga waliwo omuntu yakola ekintu n'ofiira awo gera n'ogiyingira bulungi nnyo. Waliwo akantu mu musajja wansi yakwogera kankaba buli nako n'ekigo egera maaso ono bamuyita Mao sajja ali Kampala eyo naye Mao yagambye bw'ati olunaku lumu omusajja yagenda mu ggulu omulala yagenda mu ggulu naye ng'eggulu li teeseteese neggeye neteeseteese Setaani n'agenda kuba bali mu kampeyini n'ateekateeka basanga Setaani omukira ku tepye mu ndale n'ataddeko esuuti galubindi ekifo nga kimyansa myansa ne bamwaniriza mu ssanyu ery'ekika ekya waggulu nonga kati naye ovaayogerako ne mu ggulu bwe yagenda mu ggulu n'asisinkana ng'ekiri mu ggulu bamalayika basinza naye nga birinako walingi agambye n'ebintu biribowa ebyeyo nebyeggulu ne bamalayika n'amubuuza ku bifo bino ebibiri wonna weyagala obadde oyagala genda n'agambye kale bafaana bali eri abasumba bali eri abasiraamu bali bonna batulimbalimba mu Setaani mubi nnyo ntuse mu Setaani mugenda nenewunyo era olwaleero ntegedda nti bali bonna abantu babalimba bulimbi nsazawo ngenda mugeye omusajja nawogane kale okusalawo kuli mukono gwo n'alinya lifuti nakka yagenda okutuuka lifuti okuggalawo nga Setaani omukira gumuli eri enzi nnyo nnyo amayembe gavuddeyo nga buli kimu kivuddeyo nanga ne excuse me mbadde wanira njogeddeko naawe naye embeera tebadde we omanyi weyamudamu tubadde mu kampeyini tubadde mu kampeyini kati I'm the real Lucifer musekendi wekukolera okukaaba n'okusinga nebagamba n'abuuza nkyalinayo akaaganya kayinza okudda eri mu bibowa nabagamba kikyali okubanga kampeeni yakusudde naffe nga tuli mu nsi wano ebintu bya mukama bibowa ebintu bya mukama biringa ebikunyigiriza obulamu ebintu bya mukama biriŋŋanga byona bye bitakufe balinda naye Setaani ali ku kampeeni akulimbalimba n'endongo ez'ensi akulimbalimba n'enkunamyo akulimbalimba na buli kintu kyoyinza okulowoozaako n'olaba abantu abambadde engoye ziriko ebituli tezitwalabanga nga za balalu nga leero za bbeeyi nnyo naawe n'ozeegomba n'oyambala ezo Setaani ali ku kampeeni waliwo olunaku lwagenda okubanga kampeeni eweddewo will you be able to stand the situation is in here.
Mukama yibasi. Oh, musajjo bila yoke deli kambi. Na gama timu lokole kwese ngomanyi. Buli kigambe kiva mu kamwa ko singo soka chiba. Kubanga buli kigambe kifuluma kigenda ku record zizo ezeguru. One to one time ubagenda bikuguza bwele mali ya bigambe. Would you be able to defend your words? Umasoka katonda. Mbaga ne tuli mu bisere ebisibwe nnyo. Naye enkola kana ya fene katonda bisere bino oyina okubeerera ey'amaanyi ennyo. Ebimu ku bituyamba okuzimba enkolagana yaffe okubeera solid ne Katonda waffe byebino ebiringa ebikaluba ebiringa ebikunyigiriza ebiringa ebikumalako emirembe egyo Mukama yebaza. Wano we tuli ku nsi tuli mu kampeyini kyofola ab'ensi bwe bagenda okukola ekivvulu bajjuza bamanyi okukola kampeyini sitaani amanyi okukola kampeyini. Abaana ba Katonda bwebaga nti tuyiteyo abantu mu kkanisa tebabayita bwamuleeta amutitako kuliko musumba tagenda kumukwatako ate nitalina kumulirako nnyo kamanyiro nanitapaka kundi ababasemberere nnyo sangala gula sinza nnyo omumanyiro naye nga ye Setaani bw'ogenda eri ofuna accessibility ku buli muntu. Mukama yebaza. Naye nga ffe ekirunga ekitubulamu eki kwejjamu malala kubanga amalala gabeeramu gwe gakoga okwagala olina abantu bogenda otaka ogurediinga onakabiri kasibye kaziro level zakani kaliku grade 4 akatoka enyambadde kapawuni 10 onayambadde gwabisatu sagala kumanya ge malala. Mukama yibazi. Amina. Baba manyi batulanga wadde onyumye na yeri ya 10. Aba manyi bakiraba, baga onyumye nyo byangato kakara isi, onyumye na yeri ya 10 kando kabwabi. Mukama yibazi. Kati kiwe chimba mugwe. Newe jama newe to wazano kama Katonda wa fia tuwa gala nga kategorize zengu bantu. Atenga wababu wa gala nange dikidwa kubanga nange njega la bantu. Hama tuwa gali nga babae. Baru kwa lituko nye omuzo kugea nga Uruganda. Nuna nga msumba, nuna nga Uruganda, Franklin nika zi. Nuna nga kati, wama Franklin, nani kati, nzumba kama kuli, mwile voziza angi. Chaka zika. Muka mewaza. Bine nitu nga bituli tubi okia, tuli nga bali mkuseka. Luli ngo duwari. Nye wando antambi gina kusalizo musango. Mukama yebaza. Yongera maso osome. Tukyali mba Collins. Paka otulwa omusango tuna bantu tukwate ekirala. Ngenda kumaliriza mangu kuba njagala nnyo abantu basobola okubanga okola engeri etali bulungi. Ngenda ku lwokusatu. Naye obuulirira naye abuulirira ayogera eri abantu ebizimba naye abuulirira ayogera eri abantu ebizimba n'ebisanyusa n'ebigumya n'ebigumya abooluganda ng'oli nabo oyogera ebigambo ebibazimba ebibagumya n'ebibazaamu amaanyi n'ebasanyuka. Mukama yibazi. Amina. Oyine ebigambo biwoletera abantu nga bafiiriddwa nebazaamu nga bizaamu amaanyi ate nga bisanyusa ayina ebibagumya. Oba olinaga omanyi bano bamusaba Franklin bano baaluka dda bano baadimini bano ebaludde mulokozi bamusumba.
Mubina visera betulimu. Wana abantu bebaina yengeli wa mwe ya fefe. Fefe. Abantu wapula wana wakana ye. Na ye mwuskati yoyo. Omkazo yu mwurokole. Kazo yu mwurokole. Yulia ndara. Ono yu bamwita mwisi. Ono yu yetika mwete yisi. Ono kari yalibade mwurokole na yada vika yakari ingira mu. Abantu batulaba. Eiraba tugera agera nya. Eranga buona abantu bakusalira omusango. Abantu bakusalira omusango. Kasoulira nga waliwo abantu. Ne bakusalira omusango. Gwa maso ga mukama. Ne mukama anjiza okuba sitambudde bulungi mukama sasira. Sasira munnange. Mukama kantereezeemu wano. Kubanga oluusi Katonda ayitiramu abo ne bakubuulira nti alafuna tuna ekikuliko. Ne mukazi gwe mazima toli mulokole. Era nga oyagala okulaba omuntu ng'akulangira ekitali obulokole ekyaddala munyiize. Mu linnya ly'obulokole gwe munyiize gyebale. Tolina mulokole! Toli mulokole kubanga ebintu by'okola si bya bulokole aba baba balaba. Ne bagamba nti gwe oli mulokole ebintu by'okola bya bulokole ono by'akola si bya bulokole. Mukama yebaza. Obulokozi bwo ne Katonda bwe buli ku level ki? Kale gwo mulokole gwo okola bino? Bo bateekeddwa era bakimanyi nti byabwe. Era tasobola kusanga omuntu atali mulokole tasobola kusanga nti kusanga nga atali mulokole akwanye n'akiraba nga kyabu kisobu. No! Kubanga it's part of them. Bw'osanga mama Fina ng'azze mu kkanisa buli muntu akyewuunya. Nawe okyogerako. Kubanga tomusuubira kuba mu kkanisa. Naye ate bw'osanga mama Fina ng'agenze mu ssabo eddala ogamba it's okay. Kubanga byabwe. Mukama yebaza. Oba tutegeera kye nkugamba? Byabwe. Gwe nga bw'okola kino ogamba. Yabadde sikaati n'empale y'omunda abantu bagirengera. Otambula mukubo nga toyala n'otambula ngaula towera abantu nawe omulokole yambala bwotyo bakutandikirawo naye nga nawe komishoni bagikoze ki wagifunye dda naye ate osanga mwana muwala jini nga yambadde akapale nga kakomwana bwekati wano bwekati akajini naye nga atambula mu kkubo n'amakugunyu nga gali bweru naye nga alyoka teryanga n'omugambako nti nawe omukabule ki atambula natakola ebikatonagira nikwe batalibene ntambula gye batambula nga atambula bwe bati nonga teryali mugamba nawe omukabule ki wazzeba no tesobola bimugamba wayi kubanga byabo Gwe nawo omukatu kubanga tebakusubya toli kitundutundu ku bo bakimanyi Mukama yebaza yongera amaaso bwetukagula omusanvu awo ng'avaawo ndo ku kirungo kya mukwano kibayita omukwano gwa Mukama waffe Yesu tulikulwakuna okwagala kugumiikiriza maawo okwagala kukola ki mukyala Frank noyinza okuba nga owandiika naye nekola bwenti tekikunyiiza ate ng'okyogera mu bulungi Mukama yebaziwe ani nini nyinza okuba nga njawo oli mukulya lindaziryo nenikwakulako firufiri enjala eyinza okuba waali nzigiddeko tandika okubako n'endizoninga ey'obulokole waali nzigiddeko wamberekaenjala erabike mulumanyo mukama yebaza emboozi tujja kuginya emyaka edda mukama yebaza n'olaba omuntu ng'akoze kino naye nga kiringa ekiri abunomo soka mangu obale embala y'obulokozi tokinyiigiramu bambi ayinza okubanga enjala emuluma nnyo okusinga ffe okusinga nze
mukama yibaze amen waliwo nafe baita ngabaloko na bazukufu bali mchacho vu Uganda bali ndu yibango langa ebimunga byabwe usa ebimukubanga tebali cho ebimunga bitufu mukama yibaze Ngana kwa musanga nga yabuza kabangala kama nga mwagama na yinja ni numa Aka yuzamu ni mkali ya wawiri Nga totali nga fawaloko na maleo Mwa musanga nga gani Ya wawole njala ya nubi uwa Nani Uwekala ni nukula ni njuliza kukakabala gani One settlement is enough Oya kugangi Na yinja ni ya nubi uwa wetala nani Toli inda chigamu cha kubili Kayuze munage kano mkemba Denina Obani na mwaka senda uge Nkakuze wali gendo uleja uba ya mkugu Mukama yibaze. Otuzi imengula gana ya fene katonafe. Bwe nali omuyala temwamba chakulia. Niwe mbuza ni Yesu wange. Walidi omuyala. Walidi omuyala. Nihingo inakuwa itaka unekale mbuma. Uri inakuwa itako. Bame na mba na mawala mbale sikati ya mkambu. Basabiriza basabiriza katiru mumu kato umuwala angajana numa Mwana nanyi mihudi menje ni kubastoka Can I ask you something? Uye kwa atandiku kusama Can you buy me something to eat? Katiru mumu gangamba Can I ask you something? Kamu gamba asking Can you buy me something to eat? Kamu gamba nyo Nyatambula nangena Yuhu panima na chejusa nuruwa dhilo cha chejusa Mwakama yuza Oya kusani chakula chi? Musumba sefuna kwa la settlement ye Nagamba toli damu kuma muntu chakulia Boliba bolite iranti Emele bi If somebody says to you Nagamba Come and we eat ipuku Kumamba The truth is emele jori angojagala Ege loku maru kita msisti mwano yefuse Bina inga emele jori voku ye Ewoma Ewoma Toli damu kuma muntu chakulia Mechizi Agambe tani mimi. Alijiruga berusha. Okwagala kugumikiriza. Okwagala kugumikiriza. Jinje na demi chungo chibaita patience. Okwagala no kugumikiriza bina tambulira wamu. Mkama yes. Mchalo wangu ye mugumikiriza. Mchalo wangu mkama akwa musoli mukazi mugumikiriza. Waluye bintu byenko. Nangamba sengo sasa tunachi tagi dinze. Ojewe nga tatero zine sewa. Nazi jamo, nazi teka wazi teke doko lache. Wanako mkwano kwa kukumikiriza. Akitere nga, niye obo mkwano na achi jamo, taka chizi jewo wazi teke wali. Ne, nazi jamo, nazi kwa lache. Nazi teka wazi doko. Omkwano kwa kukumikiriza, nitamu ya wangu. Soma. Uline echisa. Echisa. Kwati bakubantu echisa. Omu, amantu kwa yagana wakwati mechisa. Toba kuna bagama tipa nabaga sikana sikana agana. Bobango gena mguru. Uwe gure liyadda. Nga toyo gena kori yogeri. Tuino kwa gana. Tuino kwa lachi. Okwa gana amantu. Waliwa abantu abali badde bakusembera ne bafuna kucholina naye olw'okuboyi ne gume omatiza ngo basibidde ewero ng'ofuse a stumbling block gwali loophole ebaleeta mu kanisa naye obwo olw'eggume nokwera bawo n'amalala n'essukuti omatiza nga baga naali agadde nnyo okgerako mukanisa ba omukazi oyo yasabye eyo omukazi muzibu alina ogutima Bila kwa unako mugenda Uulize kia mbozi na Uwe kwezi Uwe ya mchiwa kuhuli yako Oyoyoyo Frankly ino mga Mamu mkaza ya nasikine ya ina Mkama hivasi Usuma Okwa gara tukuli yonji, okwa mkama wafi Yesu kwa tuwa itaza. Okwa gara tekuba na buja. Okwa gara tekuli na buja.
zokuogera obujja ntakutegera msoja sokujja wabumanyi omuntu okukwatibwa obujje nga ofuna ekintu ekirungi kinyiza ngamba oyo si ateke ndokujifuna Bona badi mininga ine moto ke nungi ejo tikunyiza. Bona frank le nda afuze moto ke yebei ejo tikunyiza. Mchanzo kwa yamba lafete ya kangabi ne tikunyiza. No mkazi yela gana ya tusobende. Aha, iyo mkasera ya. Inga o kugamba ofuze ejizo. Obuja omukwanto kwa na buja. Ugwa mkano fe Yesu. Bona kwa msajia kwa mkwa jina kwa mchibuga. Ngeliko. Katonda kukwale ni chionja galiza. Ishengeza chantu ina baga za kuru njina wakatunda wikwale. That is a good one. Katonda wakwale. May God do for you what you wish for me. Mukama yukazu. Katonda kukwale chionja galiza. Wow. Nze no ntambula makingo ebintu. Era abantu abandi ku lusegere bafuna nnyo omutawaana. Kubanga ombuuza ekibuuzo nga nabanga ekyo ekito ne nkikugamba. Naye gwe nnyini gwe ombuuziza ekibuuzo kino. Mukama yebaze. Tandika okubaako ebintu by'omaakinga mu bulamu obwo obulokozi. N'ogamba nti naye gwe bwe mukola kino. Wimanga mkwati nguwa wajia. Ngaate. Ya njagaliza mwono unji. Echipe chinza kuliza utinga mwuti. Ensigeno jensiga mwuti magu hangi. Ejo mwuti. Tuenda chwa mwagambi. Na ye chimeze mwuti magu. Na ye jukia. Ila kankande mwuna kabagama. Mchala Franklin. Tuwali wanukuluna kwa wisambe. Niba gama yitu. Mwulichindu chola mwuti chakula. Mwuga genzo kuve waka. Okusibula kujja nga wazedda ng'oli wano tutandise naawe kubanga wakipulaaninze n'olugoye ng'olumanyi lw'ogenda okwambala n'akaviiri kojja okusaba okusibaka n'ekyomubulago ng'okimanyi wakipulaaninze simanyi nnaku ze wakipulaaninze ne wakikola ki ebintu byonna bitandikira eno eggulu nebistampingamu What can make a chin get out of my catalog? That's a chinch work was a catalog. No over for the chichu. Cut in sick of one or more to one in the motimating at your game. And sick gave him a zoo to ga. Chimutu seco. What do choker the munda? America now what you need today. Inkola gana ni katumbi yiti. Ebya gani meja. Bietu tuwala mungu na mungu na wabijo. Toyenda, toba, towaiza, tolimba. Na hii waluwe bitu yemili munga. Akina katunda gini ngana motima. Katuna fadini ngana che. The Bible says God searches the heart. Ta search inga gunu mungiriku. Muka mayroza. Sema nyo wabu mbili wabu kuyenze kumu kitu mtima nga tegwenze. Nuna wangwala nga murunji nyo, wangu sabja nga murunji nyo. Na henga muna tachiri yyo, maso wano kikala yyo. Nga muna mutima kwa tachiri na wena, nga eda chikewe kwa watu na nabaka, olipa aisa wapu za badaya mbili kwa wichi, manoni yuki ya tole juki ya. Chile ya tachiba dewa, tachiba vudewa. Osomo no kwego mba ukwa wano. Na ingo mtima ulese, out of that. Baki tebeza mati, mkulingo kwego mbo ukurungji. Okurungji, uwa kwa wano. Okuliku veri. Soma, tutunatuka kuwa mkaka. Tuka kwa tekwe kurumbaza. Aha. Tekwe gurumiza, soma. Tekukola bita sana. Tekukola bita zimusa, soma. Tekuno onyabi yako. Tekunyiga. Tonyiga. Tekusiba bubi. Tosiba. Atoze badari siba bubi. Nekati mkame banga sila na chinyambi. Inchibaramu.
Fati nali nsiko ubinze nanga nakunyigide nali nsoro kunyigira ndegule chimanya naika kati echo nchiba za mukama ndi ka bible ndasa asapo mbo nandi ka munda ko ya ka kunyi chimanya amina mukama yibazu amina echo nawo chiyayanire mu bulamu okiri mukama abantu bakukola obubi naye ate mwe tulina okuwangaalira mwe tuzimbi otukunakutukiriko kugenda otufuna mu ggulu nyamba ebintu ebibadde bimmerako ne binfu waliwo olabye kukennyanja akennyanja bakayita bakatya akennyanja ako kalina amaggwa kakola bwekati ne webampuuta ng'ebadde ekamira nga kakola bwekati amaggwa kabanga kakimira nekifumita amaggwa nekibeera nekitta empuuta ennene bagite nungu endwe ningu ane mino jimani ningu nizinaba kuningu wana gena kuchizinga sari jitegende kwa senga sari gena kuchizinga na gena kuchizinga yewusi nensazi ebisele yu nga yamani yu ya government na gena kia yu nga yu mizinga wali yu msaidi mamitanga kupa liyako liyako baga ni abantu kutaka government ni yansindika yu nga yu nga yu mga jenarabi ya ningu ya be ewa manyo butono eline li gwerini nge chuma kasa jale kwe li yuzo nyama yonane kama yebazi nafi tubeleko na magwa gagane ebintu okuyingira mu bulamu bwaffe mu kiseera omwoyo twezimbeko olukomera ebintu birala bulala bitukuyiteko bigende maliriza olwobutumaliriza akutufeemu tekusanyukira bitali bya butuukirivu kusanyukira wamu n'amazima kusanyukiramu n'amazima eki amazima gabeerenga ku lulimi lwaffe kumpi n'okulimi lwaffe olwo abantu betera okugamba tukali lwaki tuli mu nsi eno eya Bungereza naye twayingiramu nnyo ebintu ebitali byaffe olimba n'okulimba n'ogamba omuntu mulaba nga tanyumye n'okugamba nange onyumye okamala munanga I don't want to offend the people nkugambira olugambi olugambi bannange lulabisa tukulimidde bulungi kubanga tulabana lugize bweruti omuntu naigana n'omukyalo ono anjagadde omusajja ono anjagadde ampulidde olugeri tetunyumidde naye ngizo gwetegeeza maama nga tolunyumidde kyamazima kanduze naye bampeemu olulala oli n'akulaba ng'oyambadde sikaati erimu ekituli oba empale erimu wano ekituli n'akuwaananga bw'onyumye naye ntidde okumuofendinga mukama yibaza nze nalinyako training antudde mu maaso omusajja naye nga tasibye empale zikutazisibye nange mbagambira ddala era mwanjanga nkusembera nga excuse me don't get offended zikuyina ezimukusa thank you very much dear bakiŋŋamba nnyo nze namuwandiikira kanooti aa nze mbagamba muyita nemusembeza kunangamba ensonga eri bwete mukama yibaza ye kristo ali muffe naga muntu atamumanyi ananumirirwa thank you very much ekino kitwala katonda eyo obaako kintu ensiko egyosize mu bulamu bw'omuntu oyo mukama affe yesu yebazi somo lw'omusanvu tumaliwa kugumiikiriza byonna kukkiriza byonna kukolakikatama kukolaki kukkiriza byonna byonna oba bibi obya birungi soma kusuubira byonna okwagala kusuubira ebirungi n'ebibi soma kuzibiikiriza mukyala frank n'obusanga ngaayenze n'obusanga dimini ngaayenze n'obusanga mukyala musoke ngaayenze oba mukyala oba musoma ngaayenze neyagamba nti yayenze lumane nakako tasobola amutaso mutwali ludda tewali foresi gate omukatuliki mwatanze sali nayo omukatuliki nga fatha wabwanye omwenge
Mungudongo. Ni wangu kato lifadha siya nyongi. Ya gamba ati. Ngaline girlfriend. Ngaline girlfriend. Ya gamba ati. Siye ye. Siye ye. Na chimanyi ti ye ye. Nena gamba. Siye ye. Gasomola. Siye ye. Ya gamba ye siye father wa fene inga ye ye. Mwakama ye basi. Kati wali wevi tuwevi munga uwagala. Kuchu kwa tunga no. Chiswa chobila. Si sobola. Omo mukwano. Yiras mukam. Awo mvuddewo. Olo musango maze. Kafe yongeyo malize. Ili atujja bifuna ya bujjako. Eyo. Yesaya nya ko olo kuba kunyana 10 ba 13. Nze malize mbewa. Yesaya esura ya kuna. Mutuse ye. Olunyi lwa 10 mpaka ku lwa 13. Yesaya nye nga koma kusura mukaga. Yesaya esura nye. Olirwa 10. Odwa kule 13. Olimbye. Amwa fende osanga majam. Bina. 14. Rekuja kongo mami Yesaya 14 sura ya 10 kutoka kwa ya 13. Oba sura 10. Kumi na nyeso olunyiriyole kumi lugamba abo bonna baliddamu ne bakugamba nti era naawe ofuuse munafu nebyagala tusome ofuuse munafu ngaffe kapadeyo kumi na nya kumi naye bwongamba Isaya nya Isaya musatu Zaburi esura ya 34. Zaburi esura ya 34. Yoka wenyelo koma. Wenyelo akometa. Tarudia kunyelo soka. Asatumunya. Nebazanga mukama mu biro byonna. Ulira. Nebazanga mukama mu biro byonna. Tuli mu bisere bizibu ennyo mwe tulina okuzimbira okwagala kwa fenka na relationship ya fenka na nebira strong. Now, mu biro byonna ebisere bisinga obungi ng'embeera tabuzimbira mu kwemulugunya. Waliwo abantu okolebe neewuunya. Ne ngamba oba bano baalokoka ddi? N'omugamba, waliwo embeera tekulina okuyitamu nga sinnya. Njigaana mu linnya lya Yesu nga Nane Bible ligamba, techiri lima kuwela u. Bible ya kugambi, techiri ebisele u. Tebili lima kutabila u. Obaya kwa wami kote ya kataka. Njigaa na mwini nye jasu nangu. Bambi, onono mtu mwemweo. Gwaba, kuze nungu gani. Na hiki msumba, cheo kete si chitufu. Ninatenga, cheo kete msumba. E, ngana msumba, nunga si chitufu. Kwa anga, Bible ya gamba. Mataya habili mwini, nyaga manti. Obaya kwa wote ya gala. Bija kuwela u. Ero gokuwanga kina kwa bizimu nyo. Edina kwa zuzasari buwa koko. Soma mama. Kati mwunibira plekera uwe mwurugunya. Mwunibira jikirize nwanyi katonda ya jikiriza. Etendo liye ni muka mwaka angevuli jo. Etendo liya katondo. Uwe mbela nungi obambi. Olewe kwe mwurugunya. Uwe nungu kumikiriza. Ndali etendo liye muka mwako. Ofiri dua. Nogamba. Uwe bale Yesu. Uwe bale. Muna kwa lopate chi. Katonda inachakose. Kwande kwa galo. Soma. Ememe yange enenyumirizanga mu mukama. Ememe yeberenga yenyumiriza mu mukama nga toba na chakwe mu lugunya. Ememe yewanga esanyu kila mu mukama nga ye yenyumiriza mu mukama. Wabu enge limwe bijale kupita ko yisinga. Olinga tabira de soma. Abawombefu bali ulira bali sanyuka. Soma. Mu mukuze mukama wa mu mukama wa munange. Tugulumize erinya lya erinya lye fenna.
nanonya mukama nanziramu aha nandokola mukutya kwange kwonna mulira ebisera bye tutira mwenyo banange mukama walabana gundi afude we mukama bina bisera bizimunyo kati amataba gase china mukama obano mukama mukifocho kuguma noko ula mukama odda mukwe mulubi gana musinza olina musara oyaloza nti osaba nenga guligamba bambi obone bisera amara byache banange mukama yibazo nana kugambe tugulumize linya lyo we gulumiza bagaye tugulumize linya lya Katonda no matter what waliwo abana abasomoza obulamu bwange bali abana basomo nkeme bwokulowooza nti bandi banga bayingira mu ggulu abana be bayita abajulizi obwana bwali buto nnyo ne babutta nga tebwemulugunyiza nako ne bugamba kama mbaya mbaya ffe twakkiriza Yesu gwemanti wakoleki kyebayita ne bakuteekisira ku mutima ne bakoleza omuli eri wansi nojja ng'ova ku bigere omanti ekitegeeza nasigala nagamba kama mbaya mbaya bwe nfa ngenda kufuna mpeera yange bwe nsigala kusingira kukulira njiri omanti ekitegeeza gwe omuntu oyo aba amaze okuzimba enkolagana ne Katonda ng'eri strong zimba enkolagana ne Katonda ebere strong waliwo emitekagenda kutiisa ng'okufa okufa is part of us abalokole mukama akulokole mukutya nze sikyalina kutya munda munze era nga badeke byonna nga mukyala musoke namugamba mukyala musoke I don't care todda mukungulya bintu ebyo oba nfa oba mansiba oba nuwa ngamba kukubansa sinkufala ekintu ekyo ngamba oyinza okumpenda kikatano nememe yange katatidde why kubanga mmanyi kiki ekindi mu Katonda wange soma wamma baamutunuulira nebalaba omusana amaaso gaabwe era amaaso gaabwe tegaakwatibwe nga nsonyi emirembe gyonna kasita omanyiwa kristo n'omutegeera n'omumanya bulungi bwoti waliwo ebintu ebitakukwasa nsonyi waliwo ebintu ebitakutiisa waliwo ebintu ebitakukanga waliwo ebintu ebitakujjaako wadde akantu ng'osigala ogamba tuwangudde emetuwa nalaba abasajja abanigeria abasajja baboko haramu abasanga mu kanisa ne babakwata bonna ne babasimisa ekinnya bakwata ng'omuga omusala n'okambibwe bati omulala n'agwawo omulala n'agwawo olunaafu omulala n'agwawo tebadduka baalikabe kaduduke bati kube kubi masasi naye baamanya ki kye bali nagamba otta mubiri omuntu gwensinga okutya yoyatta omubiri n'omwoyo ye Katonda abalala si batya kubanga otta mubiri omwoyo tulina kyokukolako mukama yibazo malirizaawo omunaku ono yakoowoola mukama n'amukola atya n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna malaika wa mukama akola atya asasira asisira asisira okwetoloola abo abamutya n'abalokola Katonda waffe buli lw'omala okumutegeera n'ozimba enkolaganayo Katonda ayina engeri gy'asindikira bamalayika embeera ekusalawo nenga bweti n'otagiwulira n'otagiwulira nga tokyatya manya nti oli munaku wa Katonda Katonda awulira nnyo omunaku we awulira nnyo omwagalwa we awulira nnyo mukwano gwe mukama yibazi oli mukwano gwa Katonda owulira nga Katonda mukwano gwo njange namugamba ebigambo bino nange muneyinza okubeera nga ndyawo nempulira nga ate toli nawo nemutamugamba mwami musoke kubanga tulina enkolagana yaffe mukama yibasa nina katabani kaffe katabani kange naye twakayinga niwoba tokayise ngaivuga oluwe nakalala kampeonomana nabukalu
Mutenga mukama mwabatukuvu be kubanga wakatonda kubanga tebangu lwa kintu abamutia soma bilumire yao obwana bwe mpologoma okola mutia okulwa ne bulumwe njala naye abanonya mukama tebangu wenga kintu kirungi kyonna komao bika ko bible yo akombe no mukama ulira kasita wesi kakatonda no mufura mukwano gwo tobula kya kulya Ebigambo bingi byempulira. Telekulwa kamunga. Nzijukira olunaku lumu nalina akajja wano. Nalina akajja mu ggwanga ne bbanga nga sidde nennyo. Nalina akasente katono nga tugenda okulyeka. Zaali pawundi 10. Nga nkyasabire wa musumba e. Nempulira mukwano gwange nga ngamba nti zimbe. Nenkwanezi wa mukama kubanga mukwano wange yakola ki ati nga zikwera nga tukena kulya chips netuvayo nga ngamba webale mukama kubanga nze gwonsabye nenkuba naye embeera yaffe gye tulimu ngimanyi twatuuka ebbakingya obudde waliwo akawungezi wungezi ng'abantu bayitirivu Ngorwabi lulinga ngomuntu olalese na luteka obwa. Nga si muzinge zinyi bwati. Nga tewali alula banga leze kaze nga. Nibu jo mtu bia ndufini chio. Ogwa nami porogume, porogume ye singa mani mtu ngomu. Na hebu lumwe njala. Ya, musiko. Musiko umo, nga mulimo kukulika cha abisoro. Nebu ule chokulia, nechokunwa. Naye Bayibuli egamba ng'empologoma erina obuyinza bwonna okugoba ekiso kyo nate edduka nnyo ssebo naye bubulwa ne bubeerenya ne busula nekola olunaku olwokubiri naye talabangako omutukuvu nga wulidde ekikole nekola ekyokunywa kubanga mwyina enkolagana akulabirira olaba alabirira ebinyonyi ebitalima tebisika tebikungula naye tebifanjala naye ate ggwe asinza mukama mukama ebazibe zimba enkolagana yo ne Katonda Naye ng'emiramwa omulamwa omukulu ennyo mwanaka kwe tutambuliza ebintu bino kwe kuli extra love oba agape love okola obulungi n'obugumiikiriza n'ebigambo ebyo nsaba Katonda okisekinya mpeera ennyo omukisa oyo ozimba enkolagana yo ne Katonda ddayo okubemu okole flashback ogambe nalokoka ddi ebbanga lyonna lye ndokose bameka abantu b'ensibi obutalokoka bameka abantu abaali agadde okujja bagendeko ensabira nga tebasobola because of me bameka abantu bentadde mu kkomera erya setaani nga baliyo kubanga nze mukama yebaza bameka
bentere de ekizi omusizi komukuru nga ebikolwa byange bibagana ogena mu ogena ofuka mikwano kya Katonda beyo kole fashion bakeyo wala be kugena mukano nyama mbali birungi abantu bali Katonda nti atudde munze nina kubira mukazi wa musajja mulungi alabika mulungi benga munda nenga malalo ekajude kivuna karono wati sekinji kabaka wabaka waka ni wala kuiwaza uwe chigamba chwa wadamu ula mwana mkama e chigamba chwa mkama ngayi nadhani nchari chitinga kitala cha awoji mwili chisalasele hili na eneye mkama nage kenyine nao nafuwa ngeko mtu na yen sala mkama upungugu sozi na amani nubufumu okutani kukula nabwe ya gala tutambule nga tuliba lukone singa na yenga tuliba lukone abatufu nge nsiba tunulida elewa Kristo nga alimufi nge ya tuliba julirwa nga tupresenti nga Kristo kunsi wale mwa kuwela uo mtu wa gama tinagena mkuzikida kubanga gundi mukama wange emitima jafi jibale jikuli nga jikuli wala nunga pati tuwa dekumpi wanumi mumi mwa jafi ejo gira gira nangawa dekumpi nga tukuli wala tusaba mukama tukilize tukumia uu tuwetu judogu ja enge efutua obutagaliza enyombo mukama bintu nga bingi ebile mitima jafi vye kwe semuli ne mukama purify our hearts leko okwagala kukolima omulamu waffe mukama wange Yesu tukomye omukisaakyo kiri ekyaki obeibiri mukama omulamu tukubatamune naffe ngagera tukona eminga ngatugamba nti awo otambudde bubi mukama nsaba omukisaakyo mukama kitwalirire mu kiseera kino ekizibu omukwano gwaffe mukama gweyongera okubeera ogwannamaddala ogw'ensibo omunywevu era omugumu okuta kutuka tudemo tuujo mtu wonga bila ngambo langu afa machapo tuna kamwezi in Jesus name we pray amen amen kama mapere nyo muksa moyo wa nyo kugumikize okade kampunzo teka wanvu ni bale mpoli yanga sibimaze yo admini ajja tutwala ko sande ah uja kumwana ko bimara yo admini apada akaga bosa agaga akazinda lo kankazeyo nja kumala ko bimala yo mukama afe yebazibu amina naye musumba ngate muwadde ku ngalo byayogedde bibayisiza uli biwa koze muli banange omusajja nga yogedde ebigambo ebiwoomu kubanga tubadde tulina bingi byetusigazza muffe naye ate nga tukabirira mukama atutwale mu ggulu naye ate nga tuyina yebyo okwagala kwa Mungu ba nze njagala mukyala Musoke Sister Hazel tombuulira nze njagala musumba Charlie Sine musumba Musoke tombuulira nze kino nga tulinamu obwo naye atugamba bonna bonna abantu bonna ffenna tubaagala ekyekimu gundi yampisa byoyo sikyayagala kumanya naye mukama akugamba ye muntu wange naawe oli muntu wange gwe mwagale nze ndeka mwekolereko nze nja kumweso otingira awo gwe nkusaba kimu mwagale musanyukire oba kusabye kyakwambala gwe muwe ebisigadde nze nja kubitereza ekyo bannange ebyo bibi bigambo bibi byatugambye musumba anti kakati gwe obiwulira nodda wali mukasonda kuno mugamba taata mpe ekisa omuntu ono nga yankosa naye musonyiwe ntya yajja kuwa ekisa omusonyiwe ajja kuwa ekisa ate ekyo kye kisinga okutusiba bannange tunyiiga ne tunyiiga nnyo ne tunyiiga nnyo nze nali nnyiiga nga nnyiiga ne nnyiiga nnyo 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 era lw'abantu okunnyiiza bino musumba byagaye nti neweekolamu eggumi neesika nenfuuka kyebandula ne mbeera nga nkuumuuka kubanga saagala kwewaayo eri bantu kukosa mutima gwange kubanga manyi nti bwe nnaakunyiigira nyinza okussa mukakabadde akatona ebisumuluzo n'ebissa mu River Thames ati ndibisanga ddi okubijjayo okusumululeo naye mukama yeebazibwe ekyo nakyo agenda akinzijamu
Loku kumu kakuna ati lukunzi kwa mdo uza nate la nengoku foke ichi sebe. Hallelujah. Kakati tukenda kwa muka session ya karuji msumba weba lenyo weba liendale vigambe. Mzebi mkoze mnonje kuruange inanja kuogira mnawe paso mnonje. Ujia kuraba kuhu.